Ekijjukizo kuva olwo tevanga wano, teri wali ekawempe tevanga wano. Twagala batulage ebitabo, books of accounts, ebitabo byayo kuva olwo ebadde esasula omusolo gwa sente meka. Tulyoke tugiteekemu ssente. Tulyoke tugiteekemu ssente. Era tugiteekamu ssente ku lwaki? Gavumenti mbu yagulamu shares. Babigamba ani? Mbu byayita mu parliament. Babigamba. Kakati nze kambabuulire, President Museveni leka kwejalabya gwe n'amaka go n'abantu bo naki. Muleke okwejalabya, mwejalabizza nnyo. Emmotoka mukwe mubira ebikulembedde ne toyi nga mwogitadde byaki? Kubanga okuva entebe bw'oba ow'okunya onya wano e Nakasero. Tekikwetaagisa kukola bubi wali mu nti muki. Naye yali afulumyeko mu kimotoka ekyo. Oba lwaki bitambula? Ekimotoka ekyo kiyinza okuba nga Okuva entebe ku Northern Bypass nga wayitidde wali tekikutwalira yadde eddakiika 10. Emmotoka eyo eyinza okuba nga teriimu toyireti. Mulimu ki? Erimu CCTV etta amasimu g'abantu bonna ababa balinaanye. Kakati ebyo byonna byonna nze kankubuulire byonna President Museveni ye kwegamba ensi agifudde ye bamemba ba palamenti afudde ekitagasa era bamemba ba palamenti abaliwo lwakuba nti entegeera ntono bambi baliwo bye bakola tebitegeerekeka. Tulina bamemba ba palamenti 10 bokka abateeseza eggwanga lyokimanyi ekyo ku 529 10 lyokka lyeriteeseza eggwanga. Ssemujju Nganda nga yabakulembedde. Ssemujju Nganda, Ssekikubo nga kwali, Muhammad Nsereko, Balako waliwo omusajja ono bamuyita Erejo Okupa, balo waliwo omusajja wa UPC omulala ayambala gaalubindi, waliwo omusajja omulala ow'engulu ali awo, waliwo gundi ono Batinka Sitinka Simire, 10 bokka be bateesa, bonna batuula butuuzi bali wali 259 abantu kumpi bibiri Ababaka baffe aba Nuupu ani asinga okuteesa ate kakati ba Nuupu aliwa Nuupu yalonda balonzi be bagenda abali abalonzi abali abalonzi aba Nuupu be bagenda mu palamenti fe bamemba ba palamenti ne tusigala eno balonzi be baliyo Quality ya member of parliament baliwo basindikayo bonna bona bwe batyo bemanyi ate baliwayali ateeseza akati ye Lubaga akozeeyo akozeeyo ekyerubaga ate bannange munalowooza tunaafa mufu oba tunaalwala bulwazi tetumanya tuli balamu mulowooza ffe tuli bakufa oba bakulwala bulwazi kale gwe lwala bagikuteekemu erimu ki ambulance eteekwa nga erimu omusawo eteekwa nga erimu byonna byonna ebyetaagisa bya emergency mulimu akantu omwo mulimu akantu kati mwe mutuwutiisa mulowooza ffe tetutegeera okitegeera aba uganda eno njagala kubabuulira uganda mutubbye bamemba ba palamenti mutubbye ne mwefuula ate nti mwe temulya ssente mwe aba opposition nomusinza okulya ssente mbaddeko n'omugagga omu olwaliro ku makya Mugagga omu mu Kampala muno wa maanyi n'aŋŋamba nti singa kisoboka Parliament yonna yandigobeddwa n'eggibwawo. Kituufu. Ne tusooka tufuna dikiteeta ajja okutuyamba. Kituufu. Azze eggwanga engulu. Bw'osigaza omuntu ng'anita mu nguzi engeri gy'alyamu enguzi. Kati oyo oba okoze eki? N'oleeta deputy we oli Manerenda, Manerenda Manetiira oba tomumanyi Tayebwa. Ye agiringira mu ssente era alina e office ewola ssente. Awo ku parliament awo kumpi awo yawola ababaka yawola ababaka twalinga naye nga tukyusa sente wali ku mukati ku paaka enkadde okimanyi nti nakolako okukyusa sente terina mulimu gwe sikoze tewali kyesimanyi wano nze ne Tayebwa twalinga naye nga tuzigula mu Bank of Uganda netujja netuzikyusiza waliko ne kakati ninawo muganda wange Faruku waali bwali awo nga babawamu dola ne mubawa ah, tutwala se tutwatuge ogenda n'ofunayo sente n'oleeta esente kubanga yo Bank of Uganda egamba nti abantu bafune sente empya kakati gwogenda n'ezino enkadde ate ne bakulekeramu nebakulekeramu buli lwotwala enkadde 100,000 bakuwamu omutwalo kakati gwe nojja wano n'ozitunda Abaagala obupya ate abaleta okuwa eh, eh, eh. omuwa 10 akuwa 10 gwe n'omuwa 9 n'omuwa 9 akati era nze kyova olaba nze nze sibeera na sente enkadde kubanga gye ziva nze manyiiyo eri nze ŋŋendayo nze ne bampa eri nomutwala bino mukokoteni nze lwenfuna akasente nga saagala kubikwata bino nga mbitwala eri oba nobwengenda nze bwemba ŋŋenda kugira sente ŋŋenda wali mu banka omuganda nti mumpe empya nga bampa mpya. Kati bino mikokoteni bye nga babitereka nga babitereka nga batereka nga babizaayo oba babyokyo bakola ebirala kakati awo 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 Tayebwa twali naye muyiribi. Ne Anita Amongo naye twatunga muyiribi, era weyava n'afuna omulimu mu Centenary, n'afuna omulimu mu Centenary ne bamuwa obwa maneja mu Kikuubo, n'alyoka ababba. Eh? Mubuuze engeri gye bamugobamu, mubuuze engeri gye bagobamu Anita Amongo. Bamugoba emisinde ng'abakubye, Era awo weyava n'agenda ku KIU n'ayongera okusoma amateeka. Bwamala okusoma amateeka awo ate n'asaba n'atandika okulekicalinga, si gyavudde eh, badde ku KIU ng'alekicalinga. Nze kugambye tetutubadde badde ne Anita Amongo nobwabadde mu FDC, nange nga ndi mu FDC. Lwaki yabasuula mmwe abayiribi banne? Omanyi, kakati kankubuulire kino: omuntu bw'amala okuyitawo, ate embeera gy'abadde akolamu ebintu nga mugimanyi, gwe tayinza kwesembereza, kubanga amanyi nti eddiiru zonna ozimanyi. Tasobola. Tasobola. Nze mubba nange. Eh. Tayinza kunzikiriza kutuuka eri, kubanga yali embeera gyagiramu nange egimanyi. Oba okitegeera? Kati tayinza kunesembereza. Bonna bamanyi, bonna bamanyi. Kati abo abantu abo nga bw'obalaba, teri kirungi kye baagaliza ggwanga. Omuntu toyinza kubeera n'ebintu Anita Amongo byafunye kati mu kiseera kino, n'obeera n'essomero eryo lyalina, n'obeera n'eddwaliro eryo lyalina, n'azimba amaka gafaanana bwati, asula wano Nakasero mu maka gatagambika, n'ava ku ekyo amataka, n'obeera n'ettaka square mile 5, oba ogenda kuzikozesa nti square mile 5 byebyalo nga bibiri, n'osengula abantu bonna gwe nodda. Okiraba? Okimanyi nti oyo omukyala alina ente eziwera kumpi 80,000 egyente? Bwe ziba zisala bwe ziti, alinga ono yali alwanyisa enguzi, ali mu ofiisi ya pulezidenti gwe bayitanga Nakalema, kano Nakalema. Genda wano esiroobe wano, bwe ziba zisala omala esaawa 2 nga tezinagwayo. Maama, maama, naye mubadde muli ludda wammwe? Mukolembe research. Nakalema muvundu nnyo bwakatuwo. Maama, mwebale kulwanyisa enguzi. Nze abantu bali wano, naye ebintu bye bakoze Nakalema ente yazijjawo amaanyi. Genda zirobwe. Nze bwenjogera wano, Ate ab'esirobwe bandaba. Ate munange Nalweyiso si mugagga. Naye nga teyasinze. Munange si mugagga. Okuba akaseera. Eh, naye si mugagga. Oba aziteeka mune sente zino nazo zirimu Ati ebisira. Obeera n'omutima omubi. Ezo yalya sente za gundi, tayinza tajja kuwangaala. Yalya sente za Saddam Bisasi. Bambi. Eh, yazirya. Yalya sente za Saddam Bisasi, ali wali, ali wali ebwayise ku mwala Neza wabeera. Nabbi omukazi Nazo pulezidenti yamuwa Eh, kakati neteera kaaya, bamuwa ka pickup ko n'akalya. Kati tubabuulira mulye sente z'abantu, naye mukimanyi temugenda kufuna mirembe. Ate nze kankubuulira amazima, abantu mulowooza basiru, naye byemukola byonna babiraba, bawandiika, bawandiika. UPC yali wano nebonyabonya abantu. Wulira. Gavumenti wenebiraku Nalweyiso ajja kuba Ah, ah, abo tebafa, abo tebafa. Banaabwe bonna bafa sirimu, bo tebasigala. Abo oba kiki simanyi, bajaawo naye tebalina magezi ge bawa Pulezidenti Museveni. Bamugamba ddamu weesimbewo, weeyongere emyaka emi. Oyinza okufuga abantu Bannayuganda emyaka 40, ate weeyongeze ekisanja ekirala? Oyite abantu bonna bateekamu sente, bajje bagambe nti bakwebaza. Bamwebaza? Ekisanja kiwangudde dda. Yamaze, yamaze. Kubanga tetulina opposition. Naye nze kankubuulire, amale oba tamaze, naye wagenda kubaawo obuzibu. Wano siragula, wagenda kubaawo obuzibu. Twesunta titugenda mu palamenti, tugenda kwesimbawo, naye wagenda kubaawo obuzibu. Butya? Singa President Museveni akutuka, Mukama Katonda tusaasire, n'agweri n'agweri ekigo n'afa, ekigenda okubawo no tokirabangako. Otolowooza nti abantu bagenda kukkiriza Kugamba mutabani we. Tateeseteese eggwanga. Taliteeseteese. Nobwavaako kati n'agamba nti alivuddeko, era ekigenda okubaawo si kirungi. Teri pulezidenti era amazeeko emyaka egyo gyonna n'avaawo, eggwanga nerisigala nga Ah, ddungi. Tolaba Habyarimana? Habyarimana bwe yabaawo, ki ekyali kyatuukawo? Kenya. Kenya gundi Moi Moi bwe yaleeta yagenda. ebizibu. Libya. Yaleeta ebizibu byonna. Genda ewa Saddam. Hosni Mubarak. Hosni Mubarak. Genda wano Sudan wano gundi, ewono gundi ono Bashir. Bashir. Olabe ekiriyo. Si ewoka, genda Angola gundi gye yali. Niyo ne Bashir wali kuki? Ne Bashir ali mukomera, akyali mukomera. Abakulu bafunvubira bamuggalirire. Eh, akyali mukomera. Kati Museveni bw'alaba ebyatya Nze kakati nobwaba ati kankubule. Twale Luzira. Nobwatya Kannembereko oba mu kiba Prime kibe. Museveni, nobwatya, nobwakola atya, abajja musika. Anti banamusika nga azeewuse. Nze kankubuulire. Emyaka gye gijja kuba Ate kikyagenda no mukomera. kankubuulire, bajja mutwala. Ajja kugenda. Museveni ajja kugenda mukomera. Bw'aba tagenze mukomera, lazima Museveni bajja mukola ebya Gaddafi, bajja mulya buli, bajja mulya. Ekiriwo, embeera eriwo gwe tukimanyi gwe. Anti nze kuwange, nze kuwange, nze wulira, wulira, nze muzeeyi Museveni simulinaako buzibu, simwagaliza kibi, naye ebigenda mu maaso yetabiraba. Okimanyi nti abantu tebalya na mmere? Okimanyi ekyo? Okimanyi nti omuntu abeera ne muwogo, agula muwogo kaleero wa 2000 bwati, naye okumufumba yeetaaga mutwalo mulambo gw'amanda? Mukimanyi ekyo? Naye nga tusobola okuleeta wano ekyuma kya ekikuba amanda, ekikola amanda wano, kasasiro era ne bamuyoola, netukola amanda ga sente entono, n'abaana ne bafuna emirimu. Naye ye akwata sente n'aziwaloko. Mulowooza abantu tebabiraba? Mukimanyi nti abantu abaana b'abantu abatasoma mugenda kubateekawa? President Museveni lwaki alumirwa nnyo Roko ne Penet? Lwaki abaagala? Anti nze simanyi. Osobola nti yakutte sente z'emmwanyi n'aziteeka mu sente ezitalina kukolera embalirira ze bayita classified expenditure. Okimanyi ekyo? Emwanyi ozikweka, ozikweka zaaki? Lwaki okweka sente z'emmwanyi? Anti mmwe Prime Museveni ye ogugwagukoze abadde akoze bulungi, naye ekiseera kyandituuse kati n'awummula. Yandibadde ateeseteese kati. Leeta omuzeeyi wo, muleeta omuzeeyi omulala omuteekewo. Ne President Museveni alumirwa Uganda? Tagirumirirwa, tagirumirirwa. Talina mwoyo gwa ggwanga. Okumanya nti President Museveni talumirirwa Uganda, nze bino ebintu tubyogera si lwakuba nti twagala Museveni, nedda. Naye President Museveni ye yayagala nga ye ng'omuntu selfish, okweyagaliza, yayagala yeyagaliza eggwanga. Bwe yagenda okulwana erweru, yaleeta abantu abatali bannayuganda, n'aleeta abanoonyi b'obuddamu, n'aleeta Bannarwanda, Bakagame, Barwijema, baani, ne bajjula mu gavumenti. Bwe baalwana ne batuuka mu gavumenti wano, omwaka kuva mu 1986 okutuusa 87, baali bamaze okukola enteekateeka etunda ebintu bya Bannayuganda byonna, ne batunda amakampuni, ne batunda buli kimu kyonna kyonna. Bwe baamala okubitunda, ne beteekateeka okuva kwolwo ne bakyusa ssente, ne batema ebitundu 70 ku buli 100. Waleetanga akakadde ne bakuwa siringi 30, nebakuwa siringi 5. Okutuwulira, sente zonna ne bakola puroguramu yaabwe, ne bamala mu 1989 nga gavumenti yakayingira, ng'emaze emyaka emeka, 3 gyokka bwe giti, ebintu byonna ne bakwata ne sente za Uganda, n'emmotoka za Uganda, n'emuntu za Uganda, ne babumba Rwanda. Museveni ne bamuleka. Nze bwe mba nnimba, batubuulire ani eyafandinga olutalo lw'e Rwanda lwabayeekera, ani yalufandinga? Batubuulire sente meka ezaava wano, sente Uganda yafiirwa sente meka? Ya accountability gye twagala. Sente zonna zagenda. Eggwanga kalu, Museveni ne bamuleka mwereere. Yalisigala notafiire, anti yasigala notafiire. Anti kakati tugende, yabakkiriza bagende, bamubba, bagenda babba ebintu ne bagenda. Abamu ne bagenda, balala ne basigala. Kati ideology kiri kyeyalwanira, kiri kyeyali agenza okulwanira, takituukiriza, kubanga abantu yandibadde atuula nabo ne bagamba netwalwana okutulira Uganda, bonna tebali Bannayuganda, bonna bagenda. Era baleka bakoze wano efujjo, bakola efujjo wano eteeso, ne batta abantu. Peter Bunyenyezi eyali meja yatta abantu abatabalika bateeka mu gaali y'omuka ne babookya eteeso wano emukula. Buuza ekintu oba si ye yabata. Ne bavaawo ne bakola efujjo wano eggulu nga bagamba nti balwanyisa kole mu 99. Ne batta abantu wano eggulu wano, baali beefuula abekonye, ne bambala ebigundu bw'emiti ne bagenda, abantu ne babatta kukamala. Waliwo bantu be bayokeza embalonyo ne babookya embalonyo, abantu ne bafa okukamala. Abo bennyini. Ne bagenda, ne bamala ne bagenda. Eggwanga ne bateeka nga tirikukoki. Museveni n'asigala yekka. Ye olwokuba yayagala obukulembeze, n'asalawo asigale nga ye pulezidenti. Pre Museveni singa yali ayagala eggwanga lino, yali agenda kuleka emyaka gisigale, bwoweza 75 owummula. Wakiri yandigyeko ku bisanja. Yes, n'emyaka n'akireka, nekyemyaka nakyo n'akijjako. Olwaliro kakati musajja mukadde agenda mu 90, naye akugamba nti ye pulezidenti era yagenda okudda. Olwaliro akunze abantu bagende Kololo, bali mu T-shirt za yellow, naye ng'abantu tebalina kyakulya, abantu bagobeddwa ku ttaka, tebalina gye basula, amazzi tebalina mazzi mayonjo, ebiguudo byonna byafa. Ne mu Kampala wano, Pre Museveni okola mulimu ki? Sente zonna zofuna buli buli oziteekawa? Uganda tulina amabanja ga butabalika kikumi n'omusobo. Batubuulire sente ezo bazeewola nga bakola ki? Ate bw'otunuulira sente ezo ze beewola n'otunula n'ebikoleddwa tebyenkana. Anti kati batubuulire sente nyingi ate ebikoleddwa bya sente. Basolooza buli muntu yenna asasula omusolo, kaaba omwana gwe wakazaala asasula omusolo mu Uganda. Mmwe temukimanyi, ebitundu 18% VAT, amata g'omwana gano ge banywa galiko 18% VAT. Bati bagasasula batasasudde. Agava kugagesa gano ag'omu ag'abaana wala amata g'abaana ag'omukebe 18%. Tonna kyogula notasala 18% buli ka business. Kyokka ng'ate Bannakenya babadde bali bateeka ku 16% VAT, si yabalwanyiza? Yabalwanyiza. Naye ffe tuli ku tuli ku 18. 18. Naye ate ng'eggwanga tulaba gyeriraga. Bannayuganda tuli bawuta. Olwala ebiguuto byonna byonna bye baali bazimba ebiwanvu byonna byamogoka. Kati tugenda ku Nali wano Kalenge, Kalenge nga wakava Soroti ng'ogenda ng'agenda e Karamoja, genda olabe eyo yonna yonna kati byamogoka. Byamotoka. Byamotoka byonna ebiguudo. Kati Bachina be wano okuva wano e Gayaza genda ng'agenda e Kayunga olabe oluguudo Bachina bwelufaanana. balukola. Lwalukola naye lwamaze. Naye Abachina ndoza si Kakati nze kankubuulire, mwe Uganda mugyonoona, mugenda kukola mutya bwe twogera bino nga bagamba oyo abantu bwe baba bakwogera nga amagye gajja ku luguudo, emundu nga bakwata nga bambala guno bukofiro bumyufu? Embeera egenda kubeera eta? Tugume bw'ayogera oyo bamutte, mumuwe obutwa, oba temuwadde butwa, mumusalire amagezi afe, oba mumuteekewo emisango mumusibe. Kakati ffe tugenda kukola tutya ng'eggwanga? Mutulekere. Abali mu gavumenti be bagaba obutwa. Ate baani? Gwe noweza emyaka 40, ze tugume bajja nina emyaka 12. Kakati numbi 50, sina kanta nali nkoze, sina faamu, sina ente yadde bbiri, sina yadde kantu konna. Tolinayo wadde ente? Ate Nemu. Erigwa ekijjewa? Eri waffe Migera tewaliyo. Ate ogiri ogijjewa, ogirundirewa? Tewaliyo ttaka. Ate liruwa akataka akali omwekati oyinza obijjewa? Gomanye engeri gye batuyisizaamu, gomanye abanyankole okulya gye babonaabonamu. Nze nere ne mbatunda waliwa banyankole, banyankole genda Entungamo, genda e Ruhamba kale gye babazaala bonna, olabe ebiguudo by'e Ruhamba bwe bifaanana. Okutandikira e Ruhamba okwetoolola Nyakyera, kati benjogera ab'Entungamo babiraba. Okuvaawo kankyogere ne munyankole, okuruga Ruhamba, okuruga Kyamanyi, Shuuma, ijo zampoze Nyaburiza, okwetoolola Nyakyera, okaruga Rukoni, okiija okahindukira Ruhamba, barebe ebiguuto oku birikusha. Abantu bali mu mbeera mbi namu. Nzo neraliikiriza nabo. Genda olabe ebiguudo bwe Kati bifaanana. Pulezidenti ate gyayitayo tewaliyo n'awadde amakulu. Ate si kati nkubuulira, bo bakola ekintu kimu, bazimba essomero lya Kanalyeru. Mwami Rubongo yali gye yasomera awo, be basomerayo Kanyalyeru, waliyo primary, kuva ku primary okutuukira ddala ku siniya ey'omukaaga. Rubongo Basomera yali yasomera. bwereere, yasomera bwereere. Ssomero lya pulezidenti. Bateekayo essomero lya kusomesa abantu abava side eyo bokka. Yes, bo basomera bwereere. Balina Kanyalyeru, balina ne gye bayita Ngabo, tebasasula yadde 100 kuva mu nursery mpaka. Pulezidenti yali facilitatinga. Ate bwomala okusoma nomalirizaawo, nomaliriza ey'omukaaga, basale bakutwala ba Harvard, bakutwala bonna basomedde bweru. Bano balubongoya bonna gye bali bonna basomedde bweru free of charge. Kakati Free of olumwate charge. Ati Bwe tubakukkiriza wadde abaana Ate mwe mubimanyi, mwe muli wano mubimanyi. Bakoze obubaga bwe bubulaga baleeta benu baddere, mulowooza ebyo ebigenda mu maaso mubimanyi? Kati gwe Bali bajja kutu bajja kutira abantu baabwe, bantu baabwe, gurupu yaabwe bagimanyi. Tuli banyankole, naye mulimu abanyankole abaana n'ebyana, mulimu abanyankole n'obunyankole. Abanyankole abalala bali mu kulya, abanyankole abalala bali mu kubonaabona. Gwe tomanyi obunyankole bwabonaabona wano, naye bano baliira mu linnya lyaffe abanyankole. Naye tulina ki? Embalala abagizimbe bali abantu nga 10 bokka be bazimbye embalala, balina Ebizimbe byabwe. Ebizimbe byabwe byonna bye babizimbye. Bwegenda ogulayo puloti embalala, tusobola okigulayo. Tuli eri Entungamo, eri wansi Ruhama mu nsalo ne Rwanda. Okuva emala okutuuka e Ruhama mayiro mmeka? Okuva emala okutuuka e Ruhama mayiro 48. Mwe gye muli? Tuli eri. Mbalala tebabakkirizaamu. Nkugambye tosobola kugulamu poloti, bazipaaza ebbeeyi, tosobola kugigula. Kati gwe omuntu w'e Ruhama eri wansi, gwe obeerawo otya? Abaana tebasoma, n'abasomye bennyini bwe mugamba nti abaana b'entunga baki abasomye tebalina mirimu. Abaana abantu bekwanyakwanya ne bafuna gundi ne basomesa abaana, naye teri mirimu. Entungamo teri mirimu, abaana tebalina mirimu. Embalala abaana tebalina mirimu. Genda ekashaali, genda eri wansi ensinjiro, gendayo. Genda e Kabuyanda, eyo yonna Ntunga, eyo yonna Nkole, genda mu Ankole yonna eibanda, genda yonna eyo yonna yonna Bushenyi olabe abali mu gavumenti batono bwe bati abali mu kulya balinga akati kalale nga bwe nakugamba akati n'okakwata n'akakwasa Museveni, Museveni akakwasiza Janet, kakati wuuyo akakwasa Otafiire, Otafiire adduse akakwasiza General no atasobola yada akaddiye bambi Moses Ali, Moses Ali okuduka ku mulembe, okuduka ku mulembe Moses Ali wuuyo akudde ekigo kati akati akakutte ye gundi kati adduse nako Muhoozi, Muhoozi adduse wuuyo akakwasisa Patience bwe batyo bali murire oba otukira akataabo mwaka ku mwaka mwaka ku mwaka bwataba Jim Muhwezi abotafiire bwataba otafiire abatasisi kabwejere bwataba tasisi kabwejere ajja kubeera betoolola bwe bati bwe bati bwe bati bwe bati myaka ana nga tugumeze nga nasomera bwerere nga ndiwa nga amanyo sigajjaawo ne mugamba ne mukuwangulamu amanyo nja kujjamu amanyo nze nja kujjamu amanyo buli muntu yena nja bajja nja nja gwe nakwata okuwana president Museveni olwaleero tekulina makulu tekulina makulu era baswadde baswadde tebuyinza kudda korona mukwejjalabe mukulya mu kukola obukubu baga nga abantu bali mukubonabona buli mubeera bwemutyo nze nze era ngenda nze kankubuulira amazima eggwanga we lituuse kakati nolaba abantu bwe bafaanana embeera abantu gye balimu gwe nogenda okuza obubaga ogende kololwa abantu muli awo mugenda nga mutambula omuntu omunaku akola ati kwesi robinson omuntu omunaku akola ati nze ebintu byenjogera bino mbyogera kuva kwansi w'omutima gwange bwe mbaga byenjogera nga abantu bali bulungi nga abantu balina we beebaka abantu twali twalina na blanketi zakwebika genda mu byalo abantu basula basula bwe batyo naye empewo eri mu byalo nali oyaamu empewo ekukubira mu kyalo n'ensiri bwe ziwera saawa emu enkoko bwekusooka mu nyumba ogenda ogirinya egundi ebiwawati kubanga enzikiza abantu okyalina yadde taara eyingira naye nga sola ya 90,000 sola ya 90,000 amataala ana nolemwa n'okuwa abantu busora just busora lino gwanga lya kika kiri nodda kukuza obubaga kubira abantu bakwebaza bakwebaza Prime Museveni okoze emirimu ki giriwa byokoze obisasuddwa Prime Museveni asasuddwa byakoze asasuddwa kati saagala muntu kugamba nanunula Uganda mwenunula mwali bubi mwalina ennyumba zaali luddawo mwalina ennyumba zaali luddawo we bamuzaala wali mu nkondo gendawo mu nkondo nga wakava ekyamata ekirira bwoli ewagenda ewaffe wennyini genda olabewo waliwo ki waliwo akantu konna akantu wamuzaalira awo ate yazimbawo mpulira nti bwayagala okuzimbawo ate abakungu abo balina ebyabwe babirina baana balina ebyabwe ate maama kokundeka yabeera maama kokundeka ye baali baali bulungi nga ne taata we si yali wa muzannyo maama maama ngamba ngamba maama wa Janet ngamba Janet not kokundeka kokundeka ate yali bubi nnyo yali bubi nnyo bubi nnyo yali muwejjere nnyo nnyo owulidde nze kugambye Prime Museveni mu biseera ebyo yalaba nga n'agula ka poloti e Lusazi saakugamba poloti ye esooka yagigula Lusazi teriiyo 55 teriiyo naye yali amanyi nti awo kwagenda okuzimba akayumba e Lusazi wali gye baziika awo wava okubaziika awo wenyini kulimbo kwenyini nali njagala nakapoloti okatwala kabuye n'akanemesa chairman kabuye wamu nekiyimba nali njagala katwala ezimbe bakayumba wekali luli nakayiseeko poloti ya Museveni 55 kweri e Lusazi ng'onoogedde okutuuka ku kereziya bwoti wekali awo 55 Kabuye kakulemesa yakanemesa yali kiyimba oba naye ayagala kukatwala simanyi oba ennaku zino bayinza okuba bakatunda kubanga bali bubi Kabuye ali bubi bali bubi ennaku zino tava mu bali bannange bali bubi naye musaasire musajja wattu myaka kumpi ameka kikyamanyi wenaaremu naye afuna yadde ekikumi yembeera yatunda ekigobe kyonna n'akimalawo yembeera Ekigobe. kakati yembeera nze kankubuulire bannayuganda kati buli omu yeeyiya bweyi okubeerawo bw'ofuna gwofunye n'omukwabo nakyo omukwabudde ng'ogenda n'ekyo tekyali byakugamba nti ki obubbi kati babutongoza oli akuba nga bw'ayagala Prime Museveni akozesa obuwumbi 8 miliyoni olunaku 2.8 billion a day azikozesaamu Azikozesaamu. Naye bwojja noyogera wano ne bagamba mwe Abanyankole muli bulungi. Lwaki temujja mwankole ne mulaba Ankole bwefaanana, mulyoke mumanye nti tuli bulungi? Abazimbye amayumba ag'ebbeeyi beba bali mu gavumenti abagimazeemu emyaka 40. Nze gwe Kwezi Robinson, ng'oli yakuwadde omulimu gwa gavumenti, akuwa amafuta, akuwa ennyumba mwosula, akukolera buli kimu, toyinza mutazimba maka mu myaka 40. Olaba ffe tuzimbye obuyumba naye nga tetulina bwe tukola. Kakati ate bali abali mu gavumenti bazimbye ku nsozi, ku nsozi kwe bazimbye. Batwala biguleda ne bitema. Ne bitema amakubo ewaabwe. Era bwova nogenda ekiruhuuro, ojja kusanga wanjawulo ne Ruhama, okitegeera? Ekiruhuura wonna kati wonna oyogerayo. Ate Ruhama wosi walungi. Anti kakati Ruhama walungi ki? Nze kugambye Janet, family ya Janet yali family nungi. Bo baali bazimba nga n'amaka we ga taata we yali mumuntu w'amaanyi, ne baganda be bonna balwoya baki bonna babadde b'amaanyi owebali. Oyo siyinza kumugamba nti yagenda kufumbirwa Museveni nga takode, naye nga bumanyi abawala abeewagula, yeewagula nagenda afumbirwa Museveni omwavu mu biseera ebyo. Naye nga ate bo family nga Okiringa baali bagagga, ne kakati tebali bubi bo nga bo, naye abasigadde Naye bo tebadde mu gavumenti bo. Ah, ah, Bayingidde.